إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Tukyali ku kikolo ekisooka ku bikolo bino 10 ng'ekikolo kino bwe bukulu bw'okutambuliza daawa ku ilmu ku kumanya muntu n'abeera mu nsi ng'ali ku ddiini ezimbiddwa kumanya. Okumanya kuno Sheikh nga bwakukoonyeeko okwogerwako wano kwe kumanya okutegeera Qur'an ebigambo bya Allah n'ebigambo by'omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam eyitibwa al-ilmu ash-shar'i. Al-ilmu ash-shar'i elimu ya sharia. Abantu bangi abasomyeko balowooza nti obusalafu buvumirira okusoma kwe basoma okubeera dokita okubeera yingine. Kituufu waliyo okusoma kwe tuvumirira naye nga tetuvumirira kusoma. Waliwo ebika waliwo ebisomwa bye tuvumirira nga betukulaba obisoma amanywa gitaba ilmun dhar. Ilmun dhar ilimu ekola etya ekosa nga bwe tunakwetegereza nti osomye ki nti nsomye MDD nga tugamba nedda tuganye kusoma ekyo tuba kumanya nti oli mu kusoma busawo tetwali kunyeze kitegereka n'ebirala bingi ebifaanaganako bwe bityo. Naye omusiraamu ali eyo ng'asoma era ng'akola kaweefulu mu kusomesa omwana alina ekintu kyateekeddwa okumanya. Allah yakitulaga mu Qur'an, falamma jaa'athum rusuluhum bilbayinat farihu bima indahum min al-ilm. Ababaka bwe bajjira abantu abaali abayivu ku mirembe gy'ababaka abo beekuzanga bakalambalanga beeragiranga ku bubaka bwa Allah tabaraka wa taala. Lwaki? Kubanga looya mumanyifu, naam, yinginiya mumanyifu, muzimbi mumanyifu, naam, irimu gye baali balina yabaleetera okwewanika ku bubaka bwa Allah subhanahu wa taala ne beewanika ku babaka ba Allah tabaraka wa taala. Ekintu kino gwe ng'oweerera omwana wo kyetugambye tetuvumirira kwerera mwana teekayo ebirowoozo, naam, oteekeddwa okutegeera amakulu ago nti ekikolo ku bantu abasomye eno mu busiraamu tetubayita baulama tubayita ba muthaqafuun, naam, yani aina thaqafa kyeki egamba aina ebintu byakugukamu eyo thaqafa aliyeyo talowooza nti linnya lyakukakkanya. Oli muthaqafu mu busawo, oli muthaqafu mu bwaki. Kati eyo irimu ya thaqafa feffe nnyini mu bye tulabako bo bennyini bannyiniyo beekakasaako nti abasinga abagirina obusiraamu butoniwa mu bulamu bwabwe. Era bagamba kakati gwe weeyisanga ataasoma oli rigid ku ddiini nga ataasoma nga bebe kyeyogerera. Kitegeeza bagati omuntu bw'aba asomyeko, naam, talina kubeera awo nti yeekutte nnyo ku ddiini ekiyitiridde. Mungoberera bulungi? Ekyo kimu. Bwe bamala okukyekakasaako beeramulako ennamu efaanaganako bw'etyo tugenda okunanga n'abantu abasigadde babalamulako ekintu ekyo. Subhanallah, toyinza nakukkiriza nti omusajja odokita ku ngeri gy'afaayo ku ddiini ye baabategeeza ki? Nti ekikolo ku baddokita butafa ku ddiini. Baboogera ku baddokita abakatoliki abasiraamu. Subhanallah, toyinza nokugenda nti omusajja oyinginiya. Lwaki? Ku ngeri gy'afaayo ku ddiini. Kitegeeza nti abantu obubumbwa bulamula ku bamuthaqafiin ne bamuthaqafuuna bennyini beeramulako nti eddiini tetera kuba hobi yaabwe. Kitegerekeka? Tetera bakuba nnyo. Lwaki? Kubanga obwongo bwabwe sitaani buyingizaamu gamba bali baasoma baseeka baasoma nga naffe tusoma, n'abakobe bayiga nga naffe tuyiga, ne batamanya nti bino bikwatana ku saada yaabwe ku akhira. Tebalina bireetamu kuvuganya wano ku duniya nti baseeka baasoma ddiini nga naffe tusoma byaki. Gwe looya weetaaga iremu n'embeera lefaanaganako bwetyo. N'olwekyo kibaleetera okubeera nga gamba banakuwala, kibakaluubirira okwetoowaza mu maaso ga irimu kubanga bawulira balina status ku sayidi eri. Kati ekino kibalowooza nti basobola oba ebirowoozo byabwe endaba yaabwe zigwa nazo ziweebwa ekitiibwa eno ku sayidi gye bataakola batya, gye bataasoma. So nga abuwalimu baate beetoowaze. Toyinza kugamba nti nange nasoma nnyo biki we ngenda mu busawo nti amuveewo nange mumpe nyambale egaano lyabwe eri abadokita naffe twasoma
ne tuyingirira ebintu byabwe tetubiyingirira. Tumanyi we tukoma, tumanyi we tukoma ku kuzimba, tumanyi we tukoma ku kubajja, tumanyi we tukoma bye baasoma, tumanyi we tukoma ku ki. Oleeta akasimu ko mukulu kasimu kaako simanyi kyankalanyeko ennaku zino n'otuula wali katebe. Dokita omwana wange ye ennaku zino ndaba agugumuka ekiro oba akola atya simanyi mpuliraayo kya nga tuula katebe ne kanzu n'emyaka gye wamala ng'osoma obusiraamu. Lwaki omanyi okola otya? Kati bannaffe abo tubabanja era tubasaba okubeera nga nabo bamanyi we bakoma ku nsonga z'eddiini. Tewateekayo birowoozo kusoma ddiini, beera mwetoowaze. Eri oli munene, eri oli wa kitiibwa. Ku sayidi eno oli wa kitiibwa nga weetoowaliza amateeka ga Allah. Teri kintu kirabisa bubi muntu ng'okupretendinga okumanya ekintu nga takimanyi. Ogamba okwefuula nti amanye ekintu nga takikola atya, munnange kimulabisa bubi nnyo. Ate teri kintu kiwunda muntu ng'omuntu okubeera ng'ozze wali n'omanya wookoma n'otuula wali tokola mawano, tokola maki. Jazakumullahu khairan. Mwekyo omukadde waffe barakallahu fiik nti osanga abantu bano Allah bawadde ilmu eyo ng'ate ayagala okuwabula baseeka. Era ensonga nga zigwawo mathalan waliwo ennamula enjawulo naye n'omulaba olw'okuba agamba nti omanyi twakola bwetti ne bwetti nga yayagala atereeze. Nze ndaba ennamula eyo teyali kwadde bweti. What I see n'omulaba oluzungu lujjamu awo sincerely what I think these sheikhs we have ogenda omulaba ng'akulaga nga tuyina oba balina okubawo enteekateeka oba batereeze basheekhe oba. Era lumu sheekhe atumiza nti balina we baali basheekhe b'amaanyi nga batambula mu mmotoka. Ensonga n'eggwawo nga nnene. Basheekhe baali bagenda mu rihla yaliya bagenda balina ebitabo bagenda okusomesa era n'ebitabo batambudde nabyo. Kati ensonga amasala ne gajja basheekhe ne bakubaganya ku masala ago. Sheekhe agamba kino sheekhe ne mutuufu ne gabalema ne bagamba naye gajja twetaagisa tukole ki, tumale okuddayo waliwo ekitabo bwe kiti nja kiki. Kaakati mu mbeera eyo duleeve yali abatwala ye yawe ennamula naga nti akusinziira kiri bwe kine bwe kiti naawe ennamula enfu naye nga kiye kwangu alaba nga naye alina kyasobola okukola ki baseeka ensonga balize naye nga ye alaba yalina okukola ki. Eyo eba nsobi omuntu okubeera mu mbeera efaanako bwetyo akuguseeko ko mu byedduuniya kye n'ayagala n'ebyeddiini yaba alamula. Waliwo gurupu ey'abalala awo seeka gye twagala nabo mutulambululemu. Teyasoma bwa dokita oba nti musawo oba inginiya ate teyasoma bwa basheekhe eno naye yagenze ku Kaaba haji oba alhaji tugenda olanga naye bageze oyo yawe ali atya. Ogwo omuteeko nagwo fitina. Era abamu abo bw'aba haji ate nno bw'aba alina pajere ennene kiba kigezaawo ne imaamu ayinza okubaako nga talina kyagenda kwogera haja ajja ategobaawo obwa chairman awo. Kati imaamu ayinza n'okwogera ne wasoma aya n'abazza ebbali n'aga okusinziira ndaba kyo. Kati bw'aba yagendako e Makka ogenda okumulyanira ffe twali e Makka nze gwolaba twali ku Kaaba mu G9. Kati ennamulazi olw'okuba yayitako e Makka yakola bwati ne bwati abalaga nti eddiini olwo yagikola ki. Ekyo kiba kigezo n'ekigezo kiraki eky'abantu abo ennaku zino kati abakulembera emizikiti naddala ba chairman mu mbeera eyo olaba nga kye bamanyi kye balabye kiriko irimu tekuli irimu kyekirina okukola ki kyekirina okulamula ku muzikiti. Chairman yagambye yabeera mu mbeera eyo nga ne imaamu ne bwajja n'asoma aya n'ayita kino abeera be bakambwe imaamu olugira bati abba muggyeko bateeko gudi bakole bwe bati. Wallahu almusta'an. أغامبي قال المصنف رحمة الله عليه أغامبي والطريقة التي ينال بها العلم يصعب أن نحددها بحيث إن كل شخص يكون ملزما باتباعها ولكن أحسن الطرق في نظرنا هي ما كان عليه علماؤنا رحمة الله عليهم أجمعين. Wano Sheikh ayogera ku nsonga tugambe irimu okusoma kikolo kinene kakati tukwate kubo ki tutandike na Saruna tutandike na ki tutandike na sura eno soke tukwate al-Fatiha abantu ikhlasu tukwate kubo ki twalitandikidde mu kitabo kibe tugamba lugha aqida kubo kiyinza okuba ekizibu okulikomeka naye olusi kisoboka okubanga omuntu buli omu mbeera ye olulabanga eddala lyaliko nga tuzigattu mu oba mu ggwanga lyaffe tugatumutandikize ku Saruna
olwoyinza okujja n'ogallaawo okusinziira ku mbeera gy'alimu kati mutandikize mu bitabo bino eby'olulimi addiŋŋane tumugamba asooka ayimba olulimi alutegeere nga tunamuyingiza kukwata hadithi asooka ategeere bayitu kitegeeza ki shajaratu mugamba ekyo si tawqifiya nti tujja kikomeka nti asooke na kino adde kukinula tusobola okutunulira n'omuntu buli omu embeera ye oba muno buli omu ayinza omuyizi ayinza okubazze nga badde alinako ejjuzo 5 tuyinza okulaba wano tumutandikize wano tumuteeke musita bweguti ga buli omu tutunulamu naye n'agamba ekkubeera eridungi abamanyi baffe abanene lye bazze batambulizaako mu kusomesa erimu ngeri gye bazze batulagamu bwe bakusoma mathalan aqida ngeri gye bajje batulagamu tandika n'ekitabo kino dde ku kitabo kino bwekuba kusoma lulimi ne bagatandika na kino jangu na kino bwotyo mu fiqhi ne bajjanga batulaga mu mbeera efaanako bwetyo biidhini subhanahu wa ta'ala kwega tetulina gundi gye tuyinza kukaka nti olina kugira bwoti era bwoba tonnagira wano naye lwakubeera omuntu tutandika n'okuba nti ogenda kuba wakayingira bwoti irimu ogenda nti kandeete kati ngenda tandika na musnadi ogwa imamu ahmad rahimahullah oyingira bwoti mu irimu ogenda kati ngenda tandika ne tafsiri ya ibn jariri tabari ngenda wakayingira bwoti irimu noga mundetere bagawi tafsiri ya bagawi olina okuba nti ogenda kuva mpola ng'ojja okola ki ng'ojja olinnya biidhini subhanahu wa ta'ala mathalan omuyizi agenda kusoma aqida nga yakayingira wattu mugeereeta ekitabo al ibana ibn batta wetuba tumutandikiza olusi kiyinza okuba ekiki ekizibu mu layini eyo naam qala rahmatullahi alayhi agamiti وفي هذا يقول الشيخ العلامة عبد الرحمن بن سعدي رحمة الله عليه كما في فتاويه وتعيين ما يشتغل به أي الطالب kula genda baya Sheikh Abdurrahman Saidi rahimahullah omuyizi yali badde ilimu tandikana ki alinya atya kati kino ku kigambo kya Sheikh Saidi rahmatullah alayhi agamba naam agambye nti rahimahullah kitabu kya fatawa kule yuzo rahimahullah وتعيين ما يشتغل به أي الطالب من الكتب يختلف باختلاف الأحوال والبلدان omuyizi mu mbeera gye yali badde asomamu bitabo atandike na kitabo ki adde ku kitabo ki kiyinza okwawukana okusinziira ku mbeera z'omuyizi omuyizi ali mu mbeera ki ne kitundu mwawangaalira eggwanga lyalimu tumugambe nti kale okusinziira ku nsi yaffe watandika na kino oba okusinziira ne ku mbeera y'omuyizi omuyizi atujjidde talinayo wadde ne alifu tajirina talinayo wadde ne alfatiha tusobola okulaba okusinziira embeera y'omuntu egyalimu n'eggwanga lyalimu oba agenda kumala kiseera ki naam alina omwaka ogumu aweebwa ebyo ebigenda omugasa mwaka ogutya aze nga tumulaba nti ajja kubeerayo emyaka 10 aweebwa ateekebwa yoyo alina obudde obuki obuwanvu naam agambye nti walhalatu ataqribiya fi nadharina hadha mu mbeera y'okusembereza ku ndaba yaffe sheikh agamba sheikh Saidi rahimahullah nga tugeza okusembereza ensonga eno naam أن يجتهد طالب العلم في حفظ مقررات الفن الذي يشتغل به bw'abaako fanni nti mathalan kati yagala kukwata aqida gye twagala omuyizi ono muteekamu tugezeeko okulaba nga emiqarrar mutuuni oba ebitabo ebisengeke mu layini eyo ajja abifaako mpola naam أغاني فإن تعذر أو قصر عليه حفظه لفظا فيكرره كثيرا حتى ترسخ معانيه في قلبه waba alemereddwa n'obikwata tuyinza omugamba mathalan katugambe ekyokulabirako mu hadisi ne tumutandisa ne 40 an-Nawawi ne tujja mpola Umdatul Ahkam biyinza omulema okukwata hadisi ne zigira abakutta 40 an-Nawawi alinga agikutta na bw'atandika Umda bagenda okudda omubuuzaamu za 40 nga takyakola ki teziriiwo kati oyo akola atya agezeeko okulanga akwate naye bwe bigaana falyukarriruhu kathiran agezeeko era kale okubanga addamu innamal a'mal binniyati bwa kitaba akikuttaddemu nnyo bijja tuuka nga biidhina oli bw'ajogera ategere ayogera hadisi wadde tazikutte bulungi ddala naye ng'era bw'oba ozisomye alaba wookola ki wooli insha allahu tabaraka wataala n'amakulu gaazo gasobole okwongera okuyingira mu bwongo bwe naam أغامي أنت ثم تكون باقي كتب الفن كالتوضيح والتفصيل لذلك الأصل الذي أدركه وعرفه bino bitabo ebirala ebinene bibeerenga byongerezaako okwongera okumugaziiza naye nga already alina eno entandikwa naam فلو حفظ الطالب العقيدة الواسطية لشيخ الإسلام والثلاثة الأصول وكتاب
التوحيد لشيخ محمد، وفي الفقه مختصر الدليل يعني دليل الطالب، ومختصر senga muizikala bakutte bitabo nga bino al-aqidatul wasitiyya kya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yomanyi Allah yamuwa kali kabonero obonero bwa ilmu ebitabo bye bisinga bw'obyegendereza muulire kyebitaba Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah yabiwandikanga nga bibuuzo biva eri abayizi era oluusi bamuddingana oli avudde gyavudde kati ng'ono yava ewasiti najja nambuuza ekibuuzo Sheikh n'awandika aqida esomesebwa kati ne matendekero aga waggulu universities naye nga kyali kibuuza ali awo ne bamubuuza n'atandika oluusi bambi yeetondanga nga ne byawandikako biweddewo namugaka tuwandikako byebyo rahimahullahu tabaraka wa taala. Naam. Al-aqidatu al-wasitiyya. Naam. Banja balooza nti kitega aqida ya wakati. Naam. Naam. Sheikh tambihi bikolesa. Waliwo abalooza nti aqida ya wakati la yajiwandika omusajja ono yamubuuza gye yali akoze eki yali avudde mu kifo ekiyitibwa wasiti ng'ayagala amuwandiikire enzikiriza entuufu nga bw'olaba nti ebitabo bingi waliwo al-fatwa al-hamawiyya hamawi nakyo kifo oli yajja kati Sheikh oluusi ebitabo bye baabiwandiikanga okusinziira ekibuga omuntu gyavudde azze n'abuuza seeka n'amuwandiikira ne bakikazaako erinnya erikola ki erifaanako bwe bityo nga bw'olaba waliwo ne Ibn al-Qayyim era risala tabukiya omusajja yali ava tabuki n'agiwandiika nezigenda nga zaatikira Ibn Taymiyyah alina bingi ebiri ku bifo nga kyekirala nga kifo ne bakiwandiika nga kati kino tebategeezaamu nti eya wakati ng'abayizi abamu bayinza okulowooza makani wasiti Yazid ibn Harun al-Wasiti Shu'ba السبو واوا ابن حجاج العتكي الواسطي. نعم. وإمام أمير المؤمنين في الحديث شعبة رحمه الله تبارك وتعالى. الطحاوي إمام أبو جعفر الطحاوي نيرا توانيك كيف الطحاوي نسبة إلى طحاوية. والثلاثة الأصول كياني ثلاثة أصول كياني. نعم. محمد بن الوهاب. وكتاب التوحيد نتيجة الشيخ محمد. نعم تفضل. Ada kulaga ku bitabo abayizi tusologa ati kati bakwate ekitabo kino mu mbeera efaanako bweti wadde wali waggula amaze okulaga tusobola buli muyizi tutunulira embeera ye katumutandikise ku kino era Sheikh Loza mu mbeera eyo olw'okubeera ensonga esinga nnyo kugasa batulabu la ilm ate batera okubaamu ku Luwarabu tugenda kujabulajabulamu katono insha Allah wano tutuuse biidhnillahi tabaaraka. أغامبي ومختصر المقنعين وذوشي يعني الزادة وفي الحديث بلوغ المرام وفي النحو الآجرومية ويجتهد في فهم نعم ويجتهد في فهم هذه المتون. agamanya akategera mituni nina atafaayo kutegeera shuruhat za mituni wabukende mathalan akutte Qur'an nitafaayo ku makulu gaaki القرآن تفسير وايو. نعم. أقامت وراجع عليها ما تيسر من شروحها أو كتب فنها. بيكوات ebitabe byabisomya agezeko okufaayo okulabanga ebitabe bibinyonnyola mathalan bwetugambe thalathatul usul afeeyo waliwo shuruhat ennungi ez'abamanyi abanene Sheikh Ibn Bazi Sheikh Ibn Uthaymin agezeko nabyo okugenda nga abikola ki bisoma yongera okubitegeera. Naam. وراجع عليها ما تيسر من شروحها أو كتب فنها. نعم. فإنها كالشرح لها. لأن الطالب العلم إذا حفظ الأصول صار له ملكة تامة في معرفتها وهانت عليه. bwabanga amaze okukwata usulu ebikolo olwaba alina malaka okubanga asobola okutegeera n'agenda nga gaziwa omuyiri malaka kyeki yani abafunye obusobozi obwo okubanga asobola okugaziwa emirimu. أغانت وهانت عليه كتب الفن كلها الصغار والكبار. مثلا بدا asomyeko entandikwa mu aqida naye nga asomyeko ebitabo bibiri bisatu inshallah ogenda okulanga n'ebirala bimwanguyira kuba ebiri wano byebiri ne wano ogenda okulanga mu layini eyo nayanguyirwa biidhini subhanahu wa ta'ala. Naam. ومن ضيع الوصول ومن ضيع الوصول حرم الوصول. qaida nonji nnyo omuntu usulu wazisuulawo emisingi wagisulawo tagenda tuuka ate eri waggulu misingi bwe gifa eno wansi
misingi mathalan oba mathalan mu lugha nkati nga mu lulimi misingi gifudde kizibu otuuka kuba nti olulimi alutegeera mungi mu aqida era bwe kiri usulu eno wansi bwe zoonooneka n'azisuula usulu waggulu eno okutuuka kugenda kuba kuzibu. ومن حرص على هذه العلوم النافعة واستعان بالله أعانه وبارك له في علمه ومن سلك في طلبه للعلم غير الطريقة النافعة فاتت عليه الأوقات. omuntu ilimu bw'otakwata makubo malungi oyinza n'okwonoona obudde n'ogira ottagala eno oddamu kino kati gezaako okulaba ng'obudde obukozesa buki bulungi okwata amakubo amalungi mu kunoonya ilimu. ولم يدرك إلا العنى كما هو معروف. n'ogira ng'ottagalako eno bw'okwata eno bw'odde eno genda kumaliza okoya ate nga ku gye biggwera tolina kyogenda kuvaamu nakyo. bimu ku ebyo ebiriwo ye muyizi okutuuka ewali irimu kakati teri kubuusabuusa ng'omusuubuzi ye bw'atuuka ewali ebyamaguzi naam khalas ajaruna ndi mutuufu. kakati n'omuyizi bw'atuuka ewali irimu agenda okuyingirako mu makitaba allahumma barik nini ebitabo byonna biraba byonna ayagala aba birina mwakamiro ng'enjogera weeri si bwe kiri ogenda okukakkana obadde oli ludda mbaddeyo makitaba nkola bahthi munnange gyoyagala okukola tosobola kugikola ne bw'onaatuulayo wiiki nnamba okutuusa nga ofunye tools ezigenda okusobosa okola ki okola bahthi eyo. tools eziriwa oli golengera atudde wali wansi mu kasonda ali mu kusoma ajirumiya oli golengera dde oli mu nsonda ali mu kusoma alqawaid al-arba oyo ali mu kunoonya ebyuma tools ezigenda omuyambako okutuula mu makitaba waggulu eyo bolengera abatudde tukati nabo bantunga nze ekituufu bantunga gwe naye ogenda okumanya batuulayo ddi basooka kutuula mu busonda olengera seeko oli wasomesa mu nsonda basooka kutuula wali nebatuulawo emyaka nga giijo ne bambukayo waggulu katonotono tukigamba nti makitaba togiyingira nti efuuke egundi haramu kuggwe la tekigana kubayo na kitabu kitono n'ogenda newe traininga kuyitaayitamu mpola naye nga tomalireyo budde ng'omanya nti eno wansi gye nyina okunoonya amaanyi seeka gayise malaka aganyambusa luddawa waggulu mu makitaba era ogenda okukakkana eno ajirumiya ng'ekuyambyeko okutegeera ekitabo ekirala ekuyambyeko okutegeera nahu yennyini ekuyambyeko n'okutegeera fiqhi ekuyambyeko n'okutegeera tafsiri kubanga haqiqatan empeereza embweti esobola okukuggyako point n'otagitegeera kyabadde akola atya kyabadde agamba lwampeereza emu yokka bweti okubanga ogitegedde walitegedde kyakola ki kyagamba. jazakumullahu khairan. barakallahu fiki. era n'ekirala oluusi ku muyizi okubanga tatereddaawo omulaba olw'okuba alabye waliwo mathalan halakati nyingi wano eno yakino mulaba wano tannamala nadduka mweno nadde eno ali awo bwatyo n'ekitabo yakakitandikako empapula 2 nadduka ate ne kukiri kino kyo kikomyawo bwagirawo nti ate waliwo ne seeka wakino naye n'abeerawo bwati wano taggusizza nga ali wakati muki bwatyo. naam tumalize ushe kama huwa ولم يدرك إلا الأنا كما هو معروف بالتجربة والمشاهدة. انتهى كلامه رحمه الله تبارك وتعالى. ekyo bitwogera sheekh agameno tajruba embeera efaanako bwetyo omuntu okubanga watabaako kyayimiriddeko ogenda musanga iri mutagenda atagifuna amalize agenze njagala kino emisingi eno tagirina bwagenda njagala kitobwe kiti kya mumanyi bwati amalize okugira yonna nga akoye nenga talina kyakoze eki kyavudde nakyo. ye aslu esooka mu bikolo ebya daawa eyabaki ey'abasalafu. insha allah mu darusi eddako sheekh agenda tulaga ekikolo ekyokumeka ekyokubiri alhirs ala atatbiqi alamali lilislam. ekyo nno kikulu nnyo fi hin ng'ebibinja bingi tebyakitunuulira kyetujja okutandikirako biidhini subhanahu wa ta'ala. wa barakallahu fikum. oba watulaga ate waddako nti wowo munyo so tukitekako omuliro wetulaga ate wabeera wakulu nnyo okusinga tuba tukoze tutya wetuba tuvudde kakati sheekh era wano wakulu nnyo kakati era mu mbeera emanyiddwa ku muyizi nti mutuufu aba yayaana nnyo okunoonya okumanya mu bimu ku ebyo ebikolebwa nga bibaamu ensobi kwe kubeera nti bw'ayingirako mu makitaba katulina eri gye tulabye ey'obwereere ojja n'osoma ebitabo bingi biri awo omuntu ayagala abisome naye atwaliwo bino zino ezitunda ebiki ezitunda ebitabo ogenda okkakkana nga akantu akaali mugasizza
mu kufuna endasi asobole okusoma nga atebenkedde bulungi kafatta kalimu akafaanaganako bwe katyo akatunda akawago kamenvu kali katubiza eri eka ogenze wa sheekhi yenna tugambe nti wagenze wa Sheikh Abdallah naye awo wabbali batundawo ebiki ebitabo kakati naye nga togenda kusobola kutegeera byasomesa munnange ng'enjala ekuluma si bwe kiri kakati ogenda okukakkana nga sente azimalidde mu ggula ebitabo olw'okuba abyagadde abamu yenna ayinza n'okuwulya essanyu okubeera nti abiina bingi mu ddiiro si bwe kiri naye nga hakiikatan tagenda kubisoma emma olw'okuba nti biri bunaayira nnyo essaawa y'okutuuka obigasibwamu eri mu maaso nnyo ogenda okakkana nga yeemalako ebintu ebiyinza omumugasa mu kkubo liri okunoonya okumanya olw'ekitabo kiri kyaguze sente azeemazeeko kitegereka so nga wano marahala eno omuntu kyeyeetaaga byebitabo bino ebisomesebwa kyosoma kyogula notereka tekigaana si kamogo okubeera nti kakeesiko ebitabo ebirimu era omuntu asobola nnyo okubeera nga mu asal ngaebitabo byalina bye biri mu kakeesike ate oli n'abeera n'eddiiro nga gaziiri lirimu mashaallah emijalladi ennaku zomanyi aba social media okwekwatira omwo naye tunuzaamu kamera ogenda okunema mabega nga bitabo wali bitabo yasobola okubeera hakikatan nga ali ku bulungi obwo ate abamu ng'eringa nga background ya TV ng'eringa background ya TV n'olwekyo bannange okubeera nga tugula mu bitabo ebyo byokka bye twetaaga mu kiseera ekyo then essaawa egenda kutuuka hakikatan ng'ekitabo kye weetaaga ng'oli ku mbeera yakyo yennyini okigule okiganyulwemu mu kiseera ekyo oleke kubeera nga wakozesa ensimbi zo mu kintu kiwali badde ekyali bali kisinga okubeera ekyomugaso okusinga okugula obuguzi ekitabo ekyo n'okitereka kitegereka وفق الله الجميع لما يحبه ويرضاه والحمد لله رب العالمين